kirowooze nti naawe kisobola. Mulikayo nnyo mukuumulamu okwo okyali ku program naawe osobola. Tulina omukyala Dr. Naluyima, omulimi, omulunzi, ate nga muzadde byonna asobola obikwasaganya. Gwani atasobola? Katweyongere. Dr. Naluyima, okusinziira ku bintu by'okola essaawa eno okozesa abantu bangi. Abantu bayinza okuba nga bava mu bifo eby'enjawulo, abantu tetufaako. Naye oluusi bizinesi z'abantu bwe tuba nga tututte mu mbeera ya bizinesi omanye engeri gy'okwasaganyamu abantu kikuyamba okwezimba oba ate okwekonya oba okusuula bizinesi yo oba okusuula ekintu kyonna kyonna ky'okola mu bulamu. Gw'omanaginga otya abantu abakozi bo bonnyini ennyini b'okozesa? Kakati bano abakozi ebiseera ebisinga problemu yaffe era ate ffe ngambe balowooza nti tulina ssente oba balina ssente nti bakozesa abantu. Omukozi bambi neerabira nti naye muntu nti mukozi nti ogambye mukozi naye neerabira nti muntu naye tegwewo ku mulimu ewo eri gyojja ssente ezimusasula naye oyagala naye bakuyite nti oli muntu. Kakati abakozi buli bwotamuyita muntu n'omutulugunya tomuwadde kino tomuwadde kiri eyandize ajja bambi ayagala kukola ngeri ayagala kukola bulungi ng'alina omutima ogukola naye engeri gy'omuyisaamu oluusi yekola ki yemwonoona eitha omuwa ssente ntono nnyo ate n'atandika okukubba naye ate waliwo abamu ne bomuwa ennyingi era mubbi ate abantu banja abamu ne bomuwa ennyingi era mubbi kati abamu kuffe neddala kati naddala mu byokulima abamu abantu abasinga tebabeera ku faamu zaabwe kati ssente ezazireka amuteekayo ye n'abeere n'akola telefone payment kakati n'atandibye omuleetera okubba anti gwe tolimukeberako kwegamba nga kampuni zino endala bwe zikola ndowooza baziyita checks and balances simanyi bwe mubiyita oteekawo systems ezikwata omuntu ezimucekinga nezimuteeka mu layini kati mu byokulima ate ffe abantu tebatera zikola ateeka eri nataddeyo faamu kwegamba n'amuleka eyo ayitayo ku mwezi oba oluusi ku Christmas naddala bano abantu abava ewala kati omuntu bambi n'omulemesa oluusi ssente z'aba alina zeyandikuwadde bw'aba nga abikutundira gamba neno boosi atajja talimbuuzaako tokebera bitabo ng'azirya ng'omubbisa oluusi naye ate abamu oluusi baba babbi nakyo nti ne bomuwa ssente empya n'enkadde era ajja kubba kati gwe yembeera ogikwasaganya otya ey'abantu okuba nti nobategeeza ekituufu okuyamba n'oli abalina oba yandyagadde okubako bakozesa okweyisa mu bantu kyandibadde kitya kati omuntu mutwale ng'omuntu nga buli kyotayagala bakukole tewandi kikoze bukozi okudde mukozi tewandi kimukoze muwe eddembe lye naye oteekeko omubuulire nti kino nkyagala kino sikyagala kino kyagala kati ate nze ŋŋanda ne extra mile abantu ne munyonyola bwona abamu tuteekawo amateeka tokola kino totambula tokola n'otamubuulira lwaki kakati bw'ovaawo agamba mupositaliiza kyagamba sikola kino kankikola naye buli bwomugamba nti tukola kino olw'okuba kigenda kukola kino nakino nakino okugeza kati nganzi ow'embizi omuntu mugamba nti omanyi munnaye bw'ono buutisi zino oba engoye zoyambadde wano bw'ona ogenda emitala nazo ojja tuleetera obulwadde kati obulwadde bwe bunajja faamu ejja kusaanawo naye ate bwesaanawo n'omulimu gwe gugenda kukola ki kuggwawo omulimu gwe bwe guggwawo togenda kugulira mukyalawo kabba era togenda kusasulira baana bufiizi bw'aba alina amagezi akitwala bw'aba mubbi era nomugaa nti bwe nnaakusanga ngobbi nja kutwala mu kkomera ate tetujja kukoma oba okitegeera n'ategeera lwaki omugaana okukola tumugana ate n'omunyonyola nti ate bwe tukola bizinesi eno netukola bwetuti bwe tukeera ku ssaawa 10 ebisono nebino ne birya ku ssaawa 10 omusana bwe gunajja okwememulira byo nga emmere egenda bugenzi kati n'ategeera bamuma tebambonyabonya kukeera ku makya naye lwakuba kino nti oba bw'ofukirira ekirime kino bwekiti tulina okifukirira kikole bwekiti kikule sente ezivaamu zituyamba naye ffe abamu ku ffe tusigala eri engeri sente gye tuzijja awalala kati naye natakiraba nga kikuluka ffe tulina ne gundi nti bwekuwa project
netaleta sente, I don't pay you. Ate lwaki nakuwadde nti kama entaamata naye gwe buli lunaku ŋŋamba yagayiye kakati ate omwezi lwaki mba nkuwa nkuwadde nti ebyennyanja bino emmere bikule naye buli lunaku ŋŋamba nti bwafudde lwaki bwafudde okikitegeera kyeŋŋamba kati oluusi ekyejo ekyo nakyo nze sikyagala kugamba nkulabirira bulungi ng'omukozi naye ate nkuteeka mu line olina okuleeta ssente projekiti yo erina okuleeta ssente nze kati mba ngenda zijjawo kuba kati wajja zikola ofune zoyinomu kakati mba ngenda zijjawo Bamta Mukambenzi Masa. Nkolera ewa Dr. Naluyima. Nkola ku farm. Okuba nti okolera omukyalo oyisibwa mu mbeera ki? Simanyi ngeri gye nsobola okukyogeramu. Emirembe nkola ate njiga okuyiga ebyakola mbikolamu ng'omukozi naye nange mbiyiga obanga omukama ampadde ssente nange nsobola okukola kinsobola okubikola naye mbiyigidde ku mukama wange Dr. Naluyima. Kati kintu ki osinza okuyigira kuye nga oyagala naawe okikole mu maaso? Kikyo nsinza okuyiga okulima lusuku n'okulunda ebisolo bimu na bimu ku byolabye ku faamu. Waliwo ebyensobola n'ebirala byosobola byemuyigiddeko. Kirowooze nti naawe kisobola. Katono nnyo otuwaddeko ku byenyiza okulowooza nti biyinza okuba byebadde ebyoyagala okutuukako maaso eyo naye nga obirambulula bulungi mpaayo ku bintu byoyagala your future plans enteekateeka z'olina mu maaso eyo. Enteekateeka nga bwe nkugambye of course eri nkyali mu dream y'embizzi eyo nina okutuuka eyo nga kugamba region bagita batya nga tusaplayinga not only East Africa naye Africa n'ewalala yonna kubanga ate yo kalungi ngeri gye tukalabiriramu. Kaakati ekirala omanye abantu tuzze tusomesa abantu baagadde bye tukola netulaba nti naye bano abantu abakulu oza nakyogeddeko era bano abantu abakulu generation eno egenze neyaffe yennyini egenze abato tubalekedde ki kyekyo lwaki tutandiseewo essomero era yerigasa eri nti nina kyendekawo nti ate ne bwe naafa waliwo abantu abaana bano kubanga omusingi gwa Uganda nga bwe twagambye 80% eri ku agriculture naye mwana wattu abantu tebamanyi kukola ki kulima tetumanyi kati kyekyo lwaki tutaddewo essomero lyetuyita MST Junior Academy ng'egenda kusomesa abantu omwana okutandika eno wansi kwegamba ennaku zino kimanyi nti abaana balowooza amata nkoko micungwa biri mu firiji gyebikulira anti ye buli wasanga era gyakijja ate tagendako mu kyalo ate bajjajja b'ennaku zino nabo badotcom abeera wali ntidda mu flat bugoloobi mu flat oba kitegeera nti kaakati omwana talina kyamanyi naye kakati embeera gye twagala okugjawo omwana atereere tumanye nti omwana eno tuvaayo edda bwe twasomeranga nga punishment okulima punishment naye twagala omwana tukimwagaze nti naye ate ne bwaba tafuuse mulimi nga nali alina skill oba asomye nga ati ng'oyo science ng'amusomye kwegamba tubatandikire abaana batya ebintu ebisinga babisanga ng'ekizaamu kituuka ekya S4 lwebagenda mulaabu ate bagenda ku mulirwano ssomero lya mulirwano twagala tubatandise ebintu wano ebirungi ate nze kyenjagala njagala nnyo quality njagala nnyo omutindo kati abantu abasinga era baganda ne bagamba nti ekintu kino okitadde mu bizi okitadde mu lusuku okitadde ku baana bwe kirina okuba omwana waffe kati lwaki omwana omuto omuwa ebintu ebibi
lwaki ate ebirungi abisanga ku university abisanga eyo nga tamanyi nti bwe babikwata abijolonga abyasi kyekyo lwaki bakola strike ne bakuba ebintu naye omwana ne bwokola strike osobola nojjukula nga toyogedde nga tokubye kubanga alina valu yakyo kati bw'ava eno ng'amanyi nti bino ebintu babikola valuing ekintu tasobola kumunga ne bwanakola strike nkulayirira tajja kukwata jinja kuba mmotoka ya muntu oba kuba okitegeera because they value kirowooze nti naawe kisobola. Program naawe osobola. Tugenda kuwumulamu katono nnyo naye ate ky'olina okujjukira yiga engeri gy'okwata abakozi bo nabo bantu nga bwe ky'oyagala bakukole ky'oba okola abalala bw'oba oyagala bakubbe bw'oba oyagala bakuyise bulungi kitegeeza nti nawe bayise bulungi. Katuwumulemu katono nnyo tukomewo ne program naawe osobola. Kirowooze nti naawe kisobola.